bwe mikwano gyange abaagalwa nebaza Katonda abaweereza bonna baweereza wamu naffe n'abalala abatulaba era abatuwuliriza nebaza Katonda ku lw'obulamu bwaffe. Nakulwaliro nja kuyogerako nammwe tegeere omulamwa gwa Kristo bubuki eri ekkanisa. Omulamwa gwa Kristo era twagala tutya Kristo era tutya omukisa okuva mu mukono gwa Katonda. Bayibuli eyogera mu Zabbuli 41 nti wa mukisa oyo afaayo eri eyeetaaga, kubanga anaalokolebwa Katonda era anaawonyezebwa Katonda, oba anaasonyiwa Katonda anaamuyamba. Blessed is he who considers the poor. The Lord will deliver him in the time of trouble. The Lord will preserve him and keep him alive. Blessed is he who considers the poor. Wamukisa oyo afaayo eri eyeetaaga obwomwavu. Omukisa guli awo baganda bange. Ekkanisa tukyali mukisa eri bantu, ate nga tulina okuba omukisa eri ensi. Tulina okuba omukisa eri abo abakyali bamalaaya. Tulina okuba omukisa eri abakyanonjaga. Tulina okuba omukisa eri abo abakyali mu bubbi. Tulina okuba omukisa gye bali. Tulina okufaayo eri abantu abo. Yesu ayagala tufeeyo, ayagala tufeeyo. Omuntu omwavu yaliwa, omuntu yeetaaga yaliwa, oyo omuntu atakkiriza Kristo Yesu kuba mulokozi we. Mukama yeebazibwe. Omuntu atakkiriza Kristo Yesu kuba mulokozi we mwavu, talina kyalina. Ne bwaba mugagga aba mwavu mu maaso ga Katonda. Tugoloke tubuulire enjiri ya Kristo. Tugoloke tugende tubuulire enjiri eriko ebikolwa. Tubuulire enjiri eri abayana eri abo abakuse, kubanga obwakabaka bwa Katonda busembedde. Bayibuli egamba nti wamukisa oyo afaayo eri omwavu. Era Bayibuli yantegeeza nti awo omwavu abawoze Katonda ebbanja. Mugolokoke tugende tubuulire enjiri eriko ebikolwa. Eri omugagga naye nga mwavu, atamanyi Kristo Yesu, nga ne bw'omubuulira ebyawandiikibwa tabitegeera, nga bw'omugamba nti Kristo omwana wa Katonda tayagaana kumanya, nga mwavu wakutegeera. Kati ekigambo ky'osomye Musumba Golokoka ogenda olumba abantu, obalage essanyu lya Kristo. Kaseera katulimu kakwagaza abantu Kristo, kakwagaza abantu Yesu waffe. Tujje entalo mu kkanisa, tufulume tugende tubuulire enjiri ey'amazima. Tuve mu competition, tugende tubuulire enjiri ey'amazima. Yesu teyatuyita kulwanagana ffe abooluganda. Yesu yatuyita okutabagana kusinziira ku byawandiikibwa Zabbuli 133 nti labawo bwe kiri ekirungi abooluganda tutulwamu nga batabaganye. Yatuyita kutabagana, tubeere omubiri gumu, tubeere omuntu omu, tugende tufulumye okwagala mu nsi ejjudde ennaku. Kyova olaba bayogera mu Isaaya nkaga nti goloka oyake bw'omusana kuviideyo. Goloka oyake gwe eyafukibwako amafuta. Goloka oyake gwe yayitibwa. Goloka oyake gwaliko obunnabbi. Ogenda otwala okwaga kwa Kristo eri abantu. Balina ssente ye baavu kuba tebalina bwakabaka bwa Katonda. Bayibuli egamba nti esenge nakadwanga ekyambalo, n'abantu abagirimu bagenda kufa ng'enswera, naye obulokozi tebugenda kugwa, n'obutuukirivu tebuliremererwa. Obutuukirivu n'obulokozi bwe bugagga. Balina omukisa abo abafiira mu Kristo Yesu, kuba ne baba bafudde babalamu. Essaawa gye tuliko kampeyini ya kubuulira njiri. Va mu kuwanagana ne muganda wo, lekerawo okuwanagana ne musumba munno, tugende tubuulire enjiri. Si kiseera kyagamba nti ate bannabbi babulimba. Ekyo tetulina nakyogera kubanga kyawandiikibwa bali baawo. Kati omala ebiseera n'ogamba nti obuulire enjiri y'abannabbi b'obulimba, bannabbi b'obulimba babi, obategeeza nti Yesu si kibi, naye tomala biseera by'okumala mwezi munamba ng'oyogera ku bannabbi babulimba. Buulira nti Kristo Yesu alokolera awonya. Buulira nti Kristo akuma mangu ddala okunona ekkanisa okutali balada olufunyiro. Fojja okulwanagana ne abooluganda, olwanagana ne banno. Ekyana kikino omwavu ono atwetaaga. Mu Kristo Yesu tuweebwa ebirabo eby'enjawulo. Nze mpendwa ekirabo kya healing, omulala yaweebwa ekirabo ekya prosperity, ng'abantu bawugaggawala, abamuwuliza bagaggawala.
nze nga nsumula abantu mu ngeri ya mwoyo oba ya birwadde balemanga batambula nga gojjagero lyosomese bantu bategere ekigambo kya Katonda bakole enkola za Katonda ab'ekitiibwa tuve mu kulwanagana ekirabo kyolina si kyekyange naye kyenyina si kyekikyo beera mu kirabo kyo naye mbeere mu kirabo kyange tuweereze Kristo oyo omulamu twogere ku Kristo nga bw'ali omulamu omusumba agamba nti goli mutuukirivu obutuukirivu bwo kaabira abakyamye lekera obasalira omusango kaabira Katonda abasumule kaabira Katonda abawonye kana akaseera Katonda musika akusala musango kaseera kakwogera Kristo akomawo abaavu balokoke abatalina Kristo badde eri Mukama kubanga Kristo yatuyita era tulindiridde agenda kunona ekkanisa okutali bbala yadde olufunyo Mukama yeebazibwe wamukisa oyo afaayo eri omwavu kubanga alirokolebwa mu kaseera akabi bw'oba oli mu kubuulira enjiri y'amazima ombi tagenda kuwangula buulira enjiri y'amazima ombi tagenda kuwangula buulira enjiri ekyusa abatamiivu ombi tagenda kuwangula buulira enjiri ekyusa abasamize ombi tagenda kuwangula ombi tagenda kuwangula sitaani teyajja kuwangula sitaani yajja kukola losi ffe twakkiriza Kristo Yesu tubeere abamuzi Bayibuli egamba nti buli ekizaalibwa Katonda kiwangula ensi bw'oba osomye bbaluwa ya Yokaana ekisooka 5:4 era bbaluwa ya Yokaana ekisooka 5:12 agamba nti alina omwana alina obulamu ffe tulina obulamu tutwale obulamu eri abantu Mukama yeebazibwe n'obawo omwavu omulala ono yeetaaga ng'ali mu Kristo naye nga yeetaaga genda n'ekyokutte oba kyagula bakira Yesu Kristo gimutwalire amanye nti Kristo Yesu nange anfuddeko omuntu ajja kyuka tubulire enjiri ey'ebikolwa lwaki eri bagite ebikolwa by'abatume kubanga baabuliranga enjiri eriko ebikolwa so we are in the days of the Acts of Apostles tuli ku musingi gw'abatume ne bannabbi ne tubulidde enjiri ate egoma n'abantu mu kanisa tudde ku mulamwa musumba dda ku mulamwa mutume dda ku mulamwa nabbi tokutandika kanisa beera wansi omusumba akusumbe omulizi wengi totandika kanisa beera wansi omusumba akusumbe genda otandika amakanisa osimba abasumba Mukama ab'omukisa mwebale kuwuliriza essaawa nongera basabira Katonda ow'ekisa abawa ekisa era abayambe nange nga banyamba Mukama nsabira abantu bonna abo abawuliriza era abalaba vidiyo abakkiriza obubaka buno okubanga bakyusa mbasabidde Mukama ekisa ekyo kibayambe omukono gwo ogw'amaanyi gubayambe 2020 mu nsi yafudde neffe watugambye nti mulamu era omusera omusa mu maaso gaffe tugenda kulya ebimbaddemu tulere 2021 nsabidde omusumba oyo Mukama kimubeeko mu linnya lya Yesu omukono ogumbeeko era ngulina okukirawo okuyita mu Kristo Yesu nsabye amina era amina mwebale kati gwe omusumba ng'obadde wanafuwa nkusabira ekisa kikumale obadde watambulira mu kibi Mukama wa kisa teweesalira musango nti wakola ekibi golokoka oyakke Mukama agenda kusaasira aliyo ng'obadde wagwa ddamu ayita obulokozi Mukama alina ekisa n'okusaasira komawo eri Katonda komawo eri Mukama waffe Yesu ajjula ekisa n'okusaasira obadde wamulankanya sente zaaba namwandu goloka Mukama ajjula ekisa n'okusaasira obadde wamulankanya zaaba mulekwa golokoka Mukama ajjula ekisa n'okusaasira akusaasidde leero wenenye Mukama agenda kusaasira era agenda kuyamba atandika agamba ayi Yesu olwaleero nzikiza n'omutima gwange natwala nkasi era njatona akamwa kange ndokose sawula amanya gange mu kitabu ky'okufa ogawandiike mu kitabu ky'obulamu oba nkomye otwala butukuvu nange ontwalanga oba oyizemu ebigambo ebyo omaze okuloka noonya ekkanisa ekuli okumpi ogende osabe Mukama akuwa omukisa weeraba sigadde nga n'omusumba Serengero ndi mukisa nga mpeeza mweza Miracle Center Point Church tuli wano mu Buziga Katonda atuwadde ekisa yatubula enjiri ya Kristo kyensaba kyonna tusabiragane twezeemu amaanyi nsabira nga nawe nkusabira tetuli mu lutalo na baganda baffe wala tuli mu lutalo kuba sitaani ate baganda baffe mweraba mwebala